y'amaka n'omulongo babiri Sarah b'emanya gange. Nkulamusaako mukwano gwange yonna gy'osinziira okulaba Star TV. Program gwesanze waka kirungi, program gwesanze mu kifo ekisanyukirwamu kirungi. Ali ku bugenyi nkasabe bukuwoomere ate bayidawe kanzire ku bugenyi. Bannange dda nayagala ng'okukyala. Bw'okyala tokola mirimu. Nimbye. Bw'okyala mulya bulungi. Basooka kusenerako bagenyi. Abalala bambi ogenda okulanga balya bijanjaalo naye ng'omugenyi alina akanyama. Okukyala nabyagalanga nnyo. Ali ku bugenyi yenna nga buwoomanga obwaffe bwe bwawoomanga mwebale kukyala. Ate mukwano gwange yenna asangibwa yonna gy'oli nsaba Katonda kukyamuza bulungi ng'oddayo eka. Program kooti y'amaka n'omulongo babiri Sarah gemanya gange. Nebaza mikwano gyange aba Ira Petroleum Jelly kyekizigo ekitambula weekiri awo. Bebaza mikwano gyange ababigula ate n'ensaba omuwuliza w'ekkooti y'amaka yenna. Naawe ajagaliza birungi, naawe yali ayambyeko. Ffenna tubikozese bisigo birungi eri maama jjajja ssenga taata buli muwuliriza yenna ow'ekkooti y'amaka n'atali wa kkooti y'amaka. Petroleum Jelly mulungi bamuyita Ira. Asangibwa mu maduuka wonna. Omutono wa 12 addako wa 35, omunene wa nusu kakaaga. Mbebaza okulinda obudde buno ate nga programu eno eddibwa buli lwa Sunday ku ssaawa 6 mpaka ssaawa 7. Eragibwa buli Lwakutaano ssaawa 4:30 okutuusa weggwera ku Star TV kokka. Olwaleero tuli kawuku. Saba twekubireko mu ngalo abantu b'ekawuku. Mwebale kunjagala, mwebale kujja mu bungi, mwebale kujja kubeerawo. Omugenyi gwandi naye bamuyita Maama Edgar. Nayise Maama Edgar ng'ate guno omuliro sigumanyi. Ati awo simanyi mutwe gwange Amina ge yangamba Maama Sarah lekeraawo okundowoozaako. Buli muntu gw'olowoozaako afuna ebizibu, nze nyamba tondowooza. Maama Edgar namulowooza luli nengamba naye Mukama nga tujjanjabya abantu abaana b'omukazi ono bagaanidde ku ki? Ne mugamba jangu. Ate Amina nkubidde nangamba Maama Sarah okyali ku by'abaana nga bwe mbamanyi. Ate kati kuliko n'omuliro. Abalaba omuliro si y'ensonga. Omuliro kitono nnyo tugenda kukiwonya naye omukazi ono alabye ennaku n'abaana. Katono nnyo kamala okuwummulamu okyali ku Star TV programu kooti y'amaka. Oli ku Star TV programu kooti y'amaka omulongo babiri Sarah gemanya gange. Njagala okwebaza ku mikwano gyange abalabira awatali mu Uganda, abalabira ebweru wa Uganda n'obuyambi bwe mutuwa tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Njagala okutumira ku mukyala gwe bayita Nabira Swalez. Amanya bannaye bwe n'agasoma obubi kasita muli bannayuganda ageri agakola ebulaya gye muli n'agaawano tujjagenda mpola. Vicky Lubowa nkweyanza mukwano mwebale kulaba kooti y'amaka ku YouTube. Mukyala Aisha Masazi munange mwebale nnyo. Waliwo n'erinnya baliyita ndowooza Shem liri SHMEM mwebale nnyo mwebale ddala. N'obuyambi bwonna obutava mu Uganda tweyanziza. So nga n'abalabira olwaleero Maama Edgar tugenda mugabana e Uganda wano ate n'abalabira wabweru wa Uganda. Fatuma K munange tweyanziza nnyo. Rosi Najjuma mwebale kulaba mwebale kuwuliriza. Josephine Vicky wonna wooli tweyanziza. Group ya kooti y'amaka ya Dubai mwebale kulaba kooti y'amaka. Waliwo omuntu bakuyita Aiya. Binerinnya basema bate? Aya tulipu munange webale kulaba kooti y'amaka yayagala mulongo abe ng'ayogera Luzungu. Masitula Maison munange tweyanziza nnyo. Tina Toshina mwebale kulaba kooti y'amaka. Mukyala Naluwoza Sise mwebale kulaba kooti y'amaka. Waliwo lino liri Aisha Badilu ono ayagala nnyo mulongo Mukama muteremu obwangu mu buli kyakola. Amina Naluwoza Sise mwebale kulaba kooti y'amaka. So nga namwenna abakatwegattako ng'olina ky'otuweereza nga toli Uganda n'ab'e Uganda otuweereza ku 0752 simu za mulongo 10
11 13 0752 10 11 13 ne 0776 10 11 15. Amanya gwe Maama Edgar oviiriddewa Longo nviira nakulabye naye nga nasuze nga nvudde Gomba ewaffe gye banzaala. obadde ate ogenze kola ki? Longo babadde bampitiddeyo akasente ate nga ne maama ali bubi ne ŋŋamba kangende ndawo bannaakafuna naye era nafunyeyo kumpi transport yandeese wange yekka. Mulongo nenzija. Obuzibu bwe bwatandikira wa? Ogambira ati wano obuzibu bwe bwatandikira. Mulongo nze natuuka nga nkyali mu kyalo nga sinnabafumbirwa. Kati mama wange yayagalanga nnyo nfumbire kuba abawala baali balesa abasajja ku kyalo nga bafumbiddwa. Nze ne mugamba mama saagala kufumbirwa kuba baba bamukubanga nnyo emiggo. Ne mugamba njagala kwekolerera nkuzimbira ennyumba nga nnungi ng'abalala bwe bazimba. Nkutwaleko ne Kampala nga negomba nnyo abakadde Mulongo nga nze manyi w'omuleeta e Kampala engeri gye wali walungi bw'omulongoosa n'omukola bw'oti nti wadda buto. Kati mama nannemerangako n'aŋŋamba mwana wange fumbirwa omukazi gy'ofa bwenkana ayala bufumbo. Ne mugamba mama saagala. Kati mama ye yatugamba mbu yalina ssengaawe yafa nga mama myaka 3 teyamulabako. Kati ye oyo ssengawe yamugiranga n'amuwulira ekigenda okubeerawo. Kati n'atugambanga nti waliwo omuntu azze n'aŋŋamba bw'ati ne bw'ati ne tumugamba gambye atya mama ye aliwo. N'agamba ŋŋambye bugambi nange simumanyi naye ng'atubulira ekigenda obeerawo. Kati we yaŋŋambanga okufumbirwa n'eŋŋanda n'aŋŋamba omuntu azze n'aŋŋamba ojja kufumbirwa abasajja bajja kujja bano omulundi gumu naye nga ojja kulondako omusajja omu nga si muganda. Ne mugamba wa mama nze bye sibiriiko nkyayagala kulabya n'aŋŋamba nkugambe ojja kufumbirwa. Kati naye tolola n'atwalayo embuzi n'akoma n'aŋŋamba omuntu aŋŋambye ojja kufumbirwa omusajja nga si muganda naye bagenda kujja bano omulundi gumu ogenda kulondako omu. Kati muvannyuma yatunyonyola n'atugamba oyo yali ssengaawe. N'abuuza maama we n'amugamba oyo yamusiimanga muto. Yatuyambanga nnyo nga ne bano babuulira ekyokukola ne badda mu bufumbo bwe bati. Kati nze ne nkomawo e Kampala bwe naddayo kukyala n'agamba omuntu wange azze n'aŋŋamba nti mu baana bo mulimu alina siriimu. Ffenna ne tuwakana wayitawo emyezi 6 era baba n'atandika olwala ekigere n'afeera siriimu. N'atugamba omuntu azze n'aŋŋamba mu baana bano begina myaka emeka mulimu ajja okuzaala abalongo ffenna twasonga ku muganda wange. Mulongo ebyo ne biggwa kale nga ajja atubulye bwe tubeera n'ekizibu tukubayo essimu tumugamba bamwe tubulizeko omuntu watubulire. Tubulira obufumbo buno okutandika kwa Mulongo ne mbeera e Kampala paka abasajja era nabalaba banna ne nfunako omu ne mufumbirwa. N'aŋŋamba njagala mama wange akulabeka neesunga okumulaga omukazi. Kati ne mbeerawo bwento nayanguwa okufuna olubuto twali Kibuli naye nga nali nkolera mu Kisenyi ne nzaala omwana yali mulenzi. Omwana wange olwaweza emyezi gyalenga 5 n'alwala omusujja n'okuddukana. Ne mutwala e Mulago twamalayo wiiki emu n'ekitundu ne batusiibula. Ne baŋŋamba bwaddamu okulwala mukomyangawo ne bandagira gye mba muzza. Naye nkoma ne mala waka ennaku nga wiiki ng'emu omwana n'addamu n'alwala. Ne nga omusajja baŋŋamba omwana asenga addamu muzzeeyo e Mulago. N'aŋŋamba atogenda muzza Mulago omwana tumutwalire mama wange amujjanjabe. Ne mugamba tusooke tumuzzeeyo e Mulago tulyoke tumutwalire maama. N'aŋŋamba mama wange naalongolooza yatuzaalira ffenna tasobola kujjanjaba baana. Naye nga maama we aludde ebbanga nga ŋŋamba nze nve mu kibuga nze mu kyalo butwonoona ssente wakusanga osibye enviiri agamba ssente zoonooneka wakusanga n'akagatto nga niigina 25,000 agamba mbu eby'omu kibuga babiseera nzire mu kyalo. Kati nga nze saagalayo kuba Mulongo okuva dda nga nkakaalukana. Ne mugamba ali onkoleddeko kakakutiro konna ne ŋŋaana okukola oyo konzize mu kyalo. N'agamba gwe beegenda mu kyalo jjanjaba omwana. Kati maama yali yawulirako nti omwana mulwadde ali Mulago. Olwatuuka mu kyalo e Busoga nasanga taliiwo. Kati kalamu kange ne kamuyita
olwatuuka n'aŋŋamba omwana amaze balemera ne mumundeetera bagamba mumujjanjabira mulaga etalemererwa ate muleese waaki kati mulangoze nali nkolera mu Kisenyi nga wabeerayo abasoga nga boogera olusoga nga nalukwata kati yatandikanga okungeya ne basoga banne ng'amanyi sibimanyi n'embeerayo emyezi paka lwe baŋŋamba omwana bamuwa ekitanda ne mutwale ye Buluuba ewali abalwadde b'ebigenge kati ne baŋŋamba omwana alayinza okuba nga yalwala TB naye girobera ku kitanda ate ne bamukeera TB ne bagamba si yeye nenzijjanjaba omwana naye nga yali ampisa bubi awaka ng'omwana oluusi amunzijako ekiro n'asula naye n'agamba abantu ngunzi omwana namulesewo ne ngenda mu bwenzi ate nga nze ekitundu nali sikimanyi nembeera ku kitanda omwana n'abeerayo nga mulwadde paka lwe baatuuka ekiseera ne bagamba bagenda musibula nga tewali sente kati taata we najja ne mugamba bagenda sibula omwana n'agamba sirina sente naye kangende eka ngambe maama ampeeredi yeri gye namugulira ennene tugisingira omuntu nkujja ku kitanda kati ye kubadda nga tayagala kwona ku maama we wadde agagula akamu era nga ne waba mundeko ekibita ngamba nga nange simunyega kati kyava ajja n'aŋŋamba maama ayombye nnyo n'aŋŋamba otuleredi olw'omukazi biki n'ayogera bingi n'agamba naye waba agaanye kangende e Kampala nja kunoonya sente lwali lwa Sande ku Lwokubiri nkomewo oba nziweereze bakusiibule mulongo omusajja n'agenda kati yagenda lwa Sande mwana wange mulongo ng'anyirira nnyo nga ne bennasanze ku kitanda banneebaza n'abasawo banneebaza okulabirira omwana kati Olwokubiri nali neebase nga omwana mpulira ssannyo nze ne neebaka naye naye mu luvannyuma ennyo nempita omusawo ne mugamba omwana wange nga ndaba ssannyo kati ate n'amala n'asirika ne neebaka naye kati namukwatangako ku maaso we nti nga ndaba tegazina nze ne ndowooza ali mu tulo kati omusawo n'akomawo nagenda okulaba nga nzijjako omwana n'amutwala naye nga mpulira ntidde nagenda okulaba nga nengenda ne mulingizaako mu kasenge nagenda omusanga ng'ali mu kugolola mwana wange omwana afudde kati mulongo nembeerawo ekiro naye nazaala nga yali yansula mu ddwaliro nga tajja kundaba mulongo biwanvu lwakuba nzija mu bikulu kati nengenda ne tugenda ffe Bugerere kati ye n'agamba agenda mu ddwaliro aggyeyo omwana era n'amuleetera mu nsawo kati ne tumuziika enkeera waalwo kati kwolwo lwennyini naloota nga musotera obutooka obulimu omunnyo nga muwa kati we nali waliwo yali ambuuza ne mugamba ndoosa omwana wange kati we twamuziika enkeera waalwo buli namutunulyanga njukira byabadde ampisaamu nga manyi mbigumidde ngenda kuwangula ne siwangula bandagamba nga omusajja nzireyo n'aŋŋamba gumujjanjaba omwana maama ajja kunyiga nga tumugjeeko ne tuziika omwana kati enkeera waalwo omanyi abantu bamulumbe baali bebasiwe bati kati nze nga neebasaawo nesenga omusajja najja neebakaawo n'omusajja najja neebakaawo ye nantumira omwana nazaala wange omwana wa bba wange omukulu n'amugamba genda ogabe maama wajje wano nengendawo nenfukamira waali naye nga saagala mutunuulira amaziga gampitamu n'aŋŋamba ki ekikutuuzizza wali mutabani wange ki ekikutuuzizza wali Jofule mwagala kwekola biki kyemundaga nemugamba manze yasoose okwebakawo nesenga najja nabaali abalala banaŋŋamba genda osule mangu omukeeka ogugjewo oyagala kundaga bikinze nalaba ddalaavu nalaba naye mulongo nga twazise eggulu kati nensirika kati enkeera kati kwolwo mulongo olw'eggulu era nampita nemutunuulya nga nkaaba n'aŋŋamba ki ekikukaabye omwana w'omwaka ogumu naye bamukaabira nze nali nafiirwa ssengawo wa myaka 79 sinensi yali emumanyi ne tukaaba ne biggwa naye ate guwa omwaka ogumu kati abanakusanga onaabagamba otya nti nkaabira mwana wa mwaka gumu mwanguwe muddeyo naye Kampala gye mwayagala edda abantu abalabye ku mwana bagambye omwana yafudde siriimu era mutabani wange baŋŋambye yeegendereza nnyo gye yakulonda kakyawo kati naŋŋamba mulamu wange mumama agambye tugende bansaleko enviiri mulongo simanyi oba nali musiro oba nali muto ne bantuuza ku malalo g'omwana wange ne bansalako enviiri naye mulongo buli gwe nkigamba ŋŋamba kibi simanyi kye baazitereka digasifu
nga budde buwulikiza sitole yo naye ensonga zo kati lwendaba nti lwaki zinnemeredde. Nze sijjanjabangako muntu nammalako mirembe nga Mamedi gontamye. Ntamiddwa okumulaba nga temumanyi kyembeerako. Temumanyi kubanga omanyi okubeera bekyano omuntu n'akomawo mulongo kino n'okaba n'okoowa naawe kenyini nga Mamedi gasokondeke banange sokondeke naawe owulira bikutamye nga tujjanjabye bantu makenyini mubeeramu mu misomo abantu ne bakomawo ne batwebaza nga mulaba songa zinnemeredde nange nkulira bipyanga mmwe. Kati mulongo bansalako enviiri sandifaako nze nalowooza nti buli afiirwa bamusalako enviiri. Waliwo n'abaana abalala banandetera ku leediyo bwe bamala okufiirwa taata waabwe jjajja waabwe n'abagamba mugende muyonse taata waabwe. N'abaana ne bagenda ku malalo ga kitaabwe ne bajjamu obuleega ne babukuba ku malaalo naye tekikolwa kyannaba kyekyo. Omwana ne bw'aba mulamu ayonsa taata we. Kyekyaddako. Kati mulongo nagenda ezziiko ly'omwana nga nina olubuto lwono namwemuyira. Kati naye ne muzaala bwe namuzaala n'abeerawo nga mulamu buli yafa. Mulongo ne muzaala namuzaalira mulago yali mulamu bulungi alina buzibu wadde n'akamu n'abeera mulongo omwanange yali mulungi ng'asanyusa ng'oyinza okulooza mwana w'abantu abalina ssente abantu nga bamwagala n'akula n'aza emyaka 3 era ng'abeeraawo ne taata we waliwo omuvubuka gwe baali bayita Nasa kati nga Nasa ye awagira ttiimu ya Arsenal kati ng'agenda n'atuula ali n'amugamba Nasa owagira ttiimu ki ng'agamba mpagira Arsenal n'agamba naawe tuwagira maniyu nze gye njagala ng'era omwana wange baala nnyo ng'agamba mpagira maniyu kati nga bamutuuma olwo oluyimba naaweza emyaka 4 angambye taata w'omwana agenda asomera wa n'aŋŋamba nze siyina ssente nze ne ŋŋamba kamwesomeseze nga bebi nena omutwalayo ng'asoma toopu bulongo omwana wange bwali bukya ku nkya yali yeebase ne kanne nenkazukusa nenkaga Aneti jangu ogenda osoma nenkagamba maama oba Ediga abadde ki nenkagamba abadde ki ngenda omukwatako nga yeebase yeevuunise naye ng'avaamu amalusu aganaanuuka nga yenna alebera ne mudduseyo ekibuli waliwo kiriniki nga yejjanjaba abaana musawo n'amukebera n'akola buli kimu yali akola nnyo ku baana n'aŋŋamba talina kizibu n'aŋŋamba bamwamuwadde emmere ey'enjawulo namugamba tabuula mmere gye tulyako era naye gye yalidde nampa sirapu ez'enjawulo zaalinga musawo nemugamba musawo ate ogambye tolaba bulwadde ate sirapu mpa zaaki nentwalako eya kwiniini n'eya pulasetam okuzeerimbisa nenkomawo ebiseera nali nkolera kabalagala nembeerawo naye ng'omutima gutandise okwekanga nenkeera nga nengenda ekabalagala nensubula nenkomawo kati lumu eramba nkedde ngenze ekabalagala ngenda okudda nga kaana kaŋŋamba jjajja era ekintu Ediga kizeemu kimusise natandika otambula n'omwana wange mulongo nga simutanga ne wenyimirira bwe nti ng'era simuta bwe ntyo nga simukiriza kuzannyira wala namugamba ebipiira bivugire wano nambeera naye bwe ntyo otera lumu mba neebasa ekintu nekimusika nga neebase naye abantu ebanga musibemu olwala lw'empungu musibemu kino omunaaze kino nenkola buli kimu neŋŋamba ne maama mukyalo maama naŋŋamba jjanjabako bye bakugambye olaba bigaanye omuleete nemutwala mu kyalo ne mulongo okuzzaako emabega nga tannalwala jjajjaawo oli yajja bwe yajja alina mutabani omukulu wa bbalange nga gyatera okukyala kati mutabani we nga wo waali wagazi ng'agamba muwange tasobola kukyalawo wafunda kati kiseera kyatuuka mutabani we n'alwala n'afa bwe yafa n'atandika okujja ewange kati bwe yajjayo nga kwolwo agamba bwe ayagala genda nakaawo wa muzzukulu we kati nga mufumbira caayi yanywako kati yamunywa yamenya akagaati n'alyako katono akalala n'akagaba nga ne batumufumbira emmere tagirya nga yagamba munze namugamba mwoleza ekitambala ky'omu buli ne bakamwana
ne bagamba kati ensonga ki gyafa ng'ayagala nnyo okwo baana be bonna babeere nga bamwaga kati ng'akola ki ng'agende ng'agamba Edgar mwami tugende tulime lumonde kati nga mmanyi ng'abantu bwe basaaga nga kiggweeraawo ng'agende oba yagenda nakawo oba wasiba ziba ziwera 11 ng'akoma olw'eggulu nga batula akabalaza ne batabane baalinga bakukuta nnyo nga banyumya bwe yamaliza ngamba kanjira ngenda obudde bugenze naye Edgar simututte kuba taata we yali tabitegedde nga taata wamugamba obadde omwagala mutwalako ye nti ye n'agamba akitwala oba okitwala ndaakyagala nnyo engatto ng'agamba kanzije mwambaze mulongo teyaŋŋambako nti oba nsaba ku mwana wadde ye mukulu nze nalaba nga mukyalo nga nazaala afe abaana basalanga baaba ng'ate baasulanga ku wutu kati nga taata we nga nazaala nsibula ng'agenda nga taata wajjamu keesi ng'ajjamu obugoye bw'omwana ng'akwata engoye ng'agoberera nnyina ne Edgar. Mama Nancy wandiika essimu y'emukono gye tujjanjabira omuliro kati ng'akola ki nga nange mbagoberera mulongo kyasigala kinnuma ne ŋŋamba ku luli omwana yambonyaabonye omwana nanfaako ate ono azza ŋŋambye bw'ati azza ŋŋambye bw'atyo sigamba nti amunsabye nange ne mbagoberera ne ntuuka eri ekibuli ewa mutabani omulala kati nagenda okulaba nga sina kye naagamba mwana ne mugamba Edgar yagala okufuka nti ye ne mugamba ajja tugende nefuluma n'omwana mulongo sikulimba najjukira omwana nze yamuzaalira emulaga ate bamuntwalako ne taata we twambazeemu kabuntu nenfuluma n'omwana nenkoma awaka tunazaalako olwo teyagenda yayomba nnyo mbu n'atambula n'agenda n'omusajja n'ayombamu awo yayombe n'agamba mama asabye omwana tomuwadde n'atumya muganda wange n'amulopera ensonga omwana omumma omuntu okusinzira omuntu bwe yeeyisa nange tubeere bamazima olwabwana mu Buganda omuntu ne bwaba addugala nagamba kuliko omwana omukwata n'omumuwa ngaddugala naye era omwana wotukira omumma ow'oluganda lwe era oba olina kyewokola ki kyewekengera mulongo nga tubeeraawo waita ebbanga ndoza lya myezi 6 omwana kwe kulwala ebyo mutwala mu kyalo olumbe lwamukuba nnyo emirundi mingi mama nanga omwana omusajja ajjafiira nomuzzeeyo nemukomyawo mulongo ntambudde nze nasooka watitya mmanyi nampeereza gye yampeereza paka babalo yaŋŋamba waliwo omukazi omulala amuwulira ku sita naye ogendayo nenzija ndowooza abasinga musomo mumanyize mulongo yanzija kazo naye olumbe natandika okuba omwana wange ne lumuziba omumwa kati n'oli omulala lwamukuba ate omulala yasula awuuna simanyi mulongo naye nga taata embeera naye buli lunaku naye wadde kyakulya mulongo era nze yeeyiza naye engeri gy'ogamba abantu nti mwoze engoye mukole bwemutize mulongo ne ŋŋamba sijja kubeera nga nsabiriza kuba simabeera munene era omwana wange muleka mu nnyumba nengenda nenjiyiza bano abalala ne bagenda ku ssomero ne babagoba nengenda neneegalira ne ŋŋamba obubaka mbuwulira nga obwogera kamumeneyo embeera kati juzi enkuba eba etonnya wenkolera ne mbagamba bamuyingize mu kinanda ne bamunyingiza bamunawano kino kati kyekikuwa ennyo kati jankuwazi kati nembayingiza kati munne yali amufulumya mu kibanda nga enkuba etonnya endowooza yaseerera yali mwali biddawa okujja tokaaba kale tokaaba mugenda kuwona okujja yabadde akola kyaki mulongo yaseerera ndowooza nga amukuteko amufulumya naseera edigajja wewaliwo wewali osigadde naye yonna twaliwo mulongo naye yali amukuteko nga amufulumya mu kibanda ndowooza naseerera engeri enkuba gye yali etonnya nakona akasefuliyako ebijjanjalo nga bamuyisaawo kati amazzi gange gamansukira bwe nga tubane nasala akasefuliyako emunsire kati nga ebijjanjalo erimu biyisa kati mulongo netandika omujjanjaba taata we najja nemugamba omwana nemutwala mu ddwaliro ne bamukuba empiso ne bazimalayo nemugamba omwana yeetagisa eddagala bamwambye mutwala erubaga nagamba gwolina emitwalo 5 egitwala omwana emulago erubaga batandikira ku mitwalo 5 nemugamba Edgar tasoma togula mmere waka togula buli kimu abaana bonna nze mbalina naye lwaki tojjanjabe mwana wange weekiri akatono nnyo n'okakwata nagamba sirina sente linda ku mando oyagala mutwala emulago
mulongo bwentyo nembeerawo naawe abaana buli kimu nga kubeere sukulu fees kakibeere ki nabo bwe bali bategeera kubanze mbabuulira ntuula nabo nembagamba bannaye kasita kino mukiraba oba bagobye nembagamba mutuule leero siina ssente ekya mujja kgenda mu ssomero kyawa Headmaster nampita nangamba naye abaana bano bannemeredde nkole ntya abaana ababa mu ssomero basinga nemugamba Headmaster siina wangamba nti ekya nja kufuna emitwalo 5 nangamba kale wadde 20 gwe zifune ng'ozireete oba 3 ozireete oba olinayo akawunga okaleete nemugamba Headmaster naye tebalya wakasikalaba naye mukama nyamba nefuna ekyobbalisa lwakuba obulwadde bumazeeko emirembe kati mulongo kyensinga okweraliikirira nsaba abakooti y'amaka mbeegayiridde bamaama munyambe beegayiridde mulongo gyankoma okweraliikirira njogera kitono ng'omutwe gunnuma nabino mulongo byogamba mbuweeraliikiranga nga nibwowulira akakubye ng'omutima gukubira nange bwendi omutwe gunnuma nentuka okubeera nga sikyasobola kwogera ng'abaana abo mbakolera saire nembagamba temumpoganya empulira akakubye nga omutima gwekanga obweguti buli ddakiika guba gwekanga oli ku Star TV program kooti y'amaka n'omulongo babiri Sarah Gemanya gange omuntu ekitono nnyo era kyo tekibaddeeko ku byampisiza Mama Edgar ekyampisiza Mama Edgar bulwadde bw'abaana abaana bonna balwadde bonna basula batunula bakuba ennyimbe balogootana ekibaluma Mukama yasinga okumanya nsaba okwebaza ku Fatuma Sulaiti wonna wooli nsaba mumpe ssente mama gundi kwata ssente z'omwana omwana omuwaliidi beera awo nkujje mwenaawo mulente ssente za Mama Edgar Christine Bella tweyanziza nnyo tweyanzeege mikwano Kalungi France mwebale kulaba program ku YouTube Nakindi Juliet mwebale nnyo Farida Ibrahimu mwebale nnyo mwebalire ddala nenna Muyanja Shamira tweyanziza nnyo tugeeteramu akayimba konna tusobole okufuna ssente zino mutegese eguudi abagenda emukono ku muliro neguuliro kanamipaliso temugireeta tujuba Mama Edgar tweyanziza abasobola okuyimuka mujje tukolera yino wano abasobola okuyimuka tekamudedde lutalo nyongera okweyanza abali wano nyongera okweyanza Patia Praises tweyanziza Kansime Harriet bambi mwebale nnyo mwebalire ddala salam mwebale nnyo osaba abatali mu Uganda bw'oba oweereza message onteerako ensi gy'olimu programu eragibwa ku YouTube kwokka nviramu okutegeeza abalabira wabweru wa Uganda n'abalabira wano nti mulongo tali ku Facebook abatambula kamera tuziyite mabega bwe tuti tuzisale mabega
Ntegeeza abali wano n'abataliiwo nti Mulongo tali ku Facebook, tali ku Twitter, tali ku WhatsApp. Programs zisangibwa ku YouTube kwokka. Yimirira wali abantu bali bakuyita mu kamera gasiteeke wano. Tweyanziza nnyo Claudia Nabuule bambi mwebale nnyo okulaba kooti ya mama ku YouTube, Julie Nasozi, Yudaya Nakato ne Aisha Badiru mwebale nnyo mwebalire ddala. Samba emikwano gyaffe mwenna buli alina kyatoola n'awaayo mu kooti y'amaka. Abakatwegattako puroguramu eno ebeerayo buli Lwakutaano ku ssaawa 4:30 zennyini ate neddibwamu buli lwa Sande ku ssaawa 6 zennyini. Ne baani abalala wanabo okubuuzaako tweyanziza nnyo abatuwadde obuyambi olwaleero. Twebaza ku Christine Nasunje, twebaza ku Namulondo Zahara, tweyanziza nnyo Nakiyingi Juliet, mwebale nnyo, mwebale kusaasira, mwebale obubaka. Vicky Erubowa, Naluwoza Sise, Ifrain wonna wooli, Namubiru Rita, Rema Rockman, tweyanziza nnyo. Nava Joyce, mwebale kulaba kooti y'amaka ne Anderson N wonna wooli. Marioni mwebale ddala okulaba kooti y'amaka. Sumaya mwebale kubeerako. 0752101113 simu ya Mulongo ne 0776101115 kyonna kyobasobodde okutuwa. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Ya mama Ediga tugenda gifuna. Essimu ya mama Ediga eri 0753 Asatumunnya 19 7 0753 Asatumunnya 19 7.